tugeze mu kirabu awo tumaze okuperforminga ne batulekawo banange ne ngamba banzise taata obedde ali bwati ng'abawala bazina babibye mu muziki mbunga y'ebiseta balaba ng'akola bwati banange ne ngamba naye ekintu ky'okomwana abaana obedde balumya taata mmwe abaana obedde balengera taata waali ne bajja ngali mu kamini ng'akola bwati nalabidde ya taata waali pane ngamba taata wange agenda kumalako ine bana mwe bana be Amsterdam mwe bale mtu wagide na yeta hata kimu mkoze sinani era watu genzo kwa baka ngambi mwana wange kangende neba ke adu semisinde hawa nobe daba nyenya walinga bambi bamuli ya wajira watina eri soli manyi nebo oli bidida era chala yeta chila baka era agena kwe wakanyo wadage nyumidwa. It was a very beautiful show. Akaimba badi bakamanya akapya owa. Okay. Chuma. Yenne mbana mwe mugamba true lover. Nze nagamba chuma. Nenda babuli omwa gamba true lover. It was chuma. Mwenno chokada ngolu munyimba true lover. Naye mwe kibi nnyo kkuna okuzaala abaana wala olwowulira ng'oyagala kukolazigidinzigidintuduntu naye n'otunuulira abaana nga bakuyita maama ne weefuula siriasawo gundi gwe mugende muko naye ng'owulire bannange oyagala kukola kati mpulira sanyuka byeko erenga byeno andi eno abaana tebaliiyo tikutuntikutuntuduntu wala obuzina bwola bango oyagala butrayinga naye ng'abaana bana baffe naffe tukyali bato naffe twagala okuzinamu era zina amapiano nempulira nga njagala gakola